Kampala chama tusaba tuchikoseko. Eh chivuru akajampuni. Namwe mwe bale kujja kuundaba mwangwe konse natusedda nza amannya gange nza Sauda batenda nakakawa omukadde atakaddiwa muyina okujja okulaba ekiwato kyeki omukadde ayina ekiwato mwe mwangwe keno mulabe ekiwato ate ngenda kubiisa nanze n'abavubuka ngenda kubalaga nti omukadde nkyayina amaanyi muyina okwanguwako owange tomalako tomalako What to say? Haina kari nari wano. Agunura masu. So, ulirize bigambo mwino. Ono wabanga chitawo ya kuzara. Tosto mura mukamwa. Otani koti ya kugamba. Ntino. Chirimo ya yali badaa kuzara. Nyamba chitato nyamba chi. Wachu wazara kumbo nyabo nye. Walinde zi. Sirika. Sirika. Sirake nina. Olina kaji. Sine kikiri yange yaka jampo ni kubati vale mu Easter weekendi. Ateno ya mitwalo kumi. Sina na kukuwa na wako. Gonzara. Kina wako. Kati mwuri baada hatu wa mwuri. Ituli baada Uganda. Nani? Nuri. Aya, amana kubeki na muzeka sibati kata ina na mguwa. Kati mwuri baada Uganda. Kutumura wafana. Na ye, otite kumpa nkoko. Na ye, echitufu buyondo. Mbade mba sabamu gende mweke njini mweno onyeleze. Kumuni mba mwina chimungu weka wakati wa mwuri. Ente kati ya mwuri. Aba. Buyondo. Atenduga. Haban. Ndara. Haban. Mwini kuchuwa nati. Ito ndategeira. Haa. Afe tochimanyi. Kachisawa ya akajampu. Akajampu. Ate gura gawa. Ono kajampu. Tachisoboka. Ate nda uliranga ni mwuri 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 mwuri. Apuze konko mama yuga na imu wazi. Mweni na isi tegede. Mze manyo awaka dongo kamu. Bambala masuti. Bambala Muli mutisha ati mwachuka. Hata kadongo kamongo ye. Akajampuni kane sisi gambo. Zenkora binyumira. Mwa yambala miningo. Ni alimu mpanfe vera choice. Nkola binyumira. Bas. Mwendi achi komando. Sipulo liansimbe vera choice. Asomba nalina gana. Okwagala omusajja ngalino mshala kubali. Zikirizo kugamba nti nkwagala dia. Hey. Amanya ledowo zinza shira nabasumba. Ngenda kubawo. Hehehe! Waleo ganyo kula kutia? Nalina gana. Hey. Okwagala omusajja nga alina omukyala ku bbali. Newe njogerera nagunza. Kana akajampuni kamalagadde mubwa. Akajampuni kamalagadde mubwa. Naye nikabuka. Naye nonga bwe wagonze. Totuuke eno. N'obonyabonya abaana bange omanyimu abajja oluvannyuma muba bazibu. Ate balina musango balibba abaana. Mujja wange bw'okyunya kigenderere. Tobakuba tobavuma babaana. Walalira musajja oye yankwana. Owange. Ulira nakado. Onenye notuka okoma. Ne yakoze nsobi ate nomalambu tufu nomusasira. Towakana eri omukyala. Wakwata ku musajja wobulako wote mama vuni. Nedda nyabo.
Neda. Mujja mwenna mugenda tugenda kubaawo mugenda kulaba ebintu bingi bannange masanyu merere kemusubwa. Kajampuni abalagadde. Bati vale theta. Teri kulanga kulala kiwedde. Zubai the family. Afri talent. Alina talent. Aba hindi baka don kamo. Buli omu aliwa. Padi ludawa. Suli kubati vale theater. Yes. Bati vale theater. Gena kuzomweza asatu. Asatu murumu. Nerumu. Ah, akajampuni abalagadde da mubwa. Katutambule ye mukwano tugende. Oba tutuka tutukeyo ensi zekoma. Bana inga asatu. Ngajendi. Soko indeko mba mkupira. Wanji. Eh? Ha, mbade sinda manye. Mtichichi. Ono ntuwala. Mwe. Aka buchango kubaka kule. Aka kakule sika uli langako. Obade kusimu. Ani kwa kubide simu. No kubaka kule. Mamba chateka ino kubulida. Bwa chinze bawe. Mwe. Baka gangi. Mpesimwe. Jamanya mgo bada kubida. Mbulida bada kubida. Hea ania bada kubida. Abada antwala mkajampuni. Ogambiachi. Antwala mkajampuni. Gwetu uja kuantwala. Bamanga kutwala mkajampuni. Ntegele kula mkajampuni. Yee. Ontwala mkajampuni. Wali mwadde. Ya kutaka kwa maski. Ono genda? Nyenda. Pena tu genda wa? Mukajampuni. Kubati vale. Ngenda kuzo mwezi. Asatu murumu. Nerumu. Nerumu. Juga teweera bila. Tikiti ya mituwale meka? Ena. Ordinary. Ne kumi. Banaba nene. Aba bede. Katigwe kutuwala mu ya kumi. Ha? Ona teka kwa maski? Teka kwa maski. Pena tu genda wa? Mukajampuni. Za ogambo otia. Ngamba bulungi sebo. Tuli kuchi olwaleero tukusanze mu lihaso. Munsanze ku lihaso anti akajampuni kabalagadde mubwa. Akajampuni. Lwe Luganda akajampuni ku Easter weekend. Niyo abantu loza bantegedde. Nina iwe nyinto mazena kumbuzira tontegedde. Nkumanyi. Yomanyi. Kale kale yogere aya manya gange. Lwaki nga abantu teba kumanyi. Nenze kange yogerere. Nze material bimata to abayimbi obampita sepiria. Sepiria obubira sembusi. Aha, kale sepiria obubira sembu. Yonna iwe na byange edu lirinyo lokola senti. Nenga kajampo nikabalagadde abayimbi bakadonkamu tugenda kuvunkana. Tubinkane, tubisane, na bazanyi ba katemba, aliwo ewenna kuzino. Era bazanyi ba bamanyi nyo abalimu bazubayiri, ba abbe Mukiibi. Buli muzanyi walinya gola ba ku TV na kuzino yenna, basembo sibo na tugenda kubisana nabo. Bulijjo comedy tumulaba mu music wamu. Kumbe muli bazanyi balungi nyaba tukaludwa no leta ku theater ngene. Anti raka kati ekyo musomo lunyi zenda tandika drama mu kadongo kamu. Nene bano bakira binti atenze bwembula wo. Atenze njana kuzanyia buzanyia atebo bayimbe benyimba. Te Bati Valley kifonga kitono. Bati Valley. Kitono neera kebakijja gazuwa. Kijja gaziwa kubanga nenzi jitujja kuzigula tuweka kasanga tujja kuzigula olibwa awulira akajampuni aluuzi kikupaka jampuni abasinga tebakimanyi mulembe gwa.com ekigambo ekyo kya Luganda oliwa gandi kajampuni abalagadde omanya nti obudde bukuze buzze kubunnaabo gwate omuzanyi wa katemba okutuuka okuyimba oluyimba lwa matia lima oba olwa nakakawa oba nazanya koloneli nzi nenzanya ebya abbe Mukiibi nenzanya ebya faizo tola wanti kao ya vela kabu jamponi ye njini. Mba nchali ya watene chibi jigiri na ina atuka. Ni haba la labanji bo naba. Baka donkuka muno ndese banji hati zeta hata waba yingi. Ndese banji. So, omuntu asubile chikolo lunako? Asubile kulaba chata labangako. Kubanga chachiba angao. Abategesi si bano bade bategeka omuzanyi oluusi nga baleetayo omuyimbi omu babiri ate nga baleeta na kibiina kimu n'ebibiina oba biri munaana oba kkumi na bitaano oba abiri ndowooza fenna twegasse bajje balabe kye bayita akajampuni matiyalima ze senyigira mu kintu ne kibowa muntu bangweko ku Easter weekend ku Bati Valley okuyingira singisa emitwalo ebiri n'ena n'ayagala ayinza okutwongezaamu n'atuwa ne kkumi kubanga tulaba twesedde. Yeah.
Delight Media. Oro ne chitegekebwa. Chibaya Pro ne barunya promotions.